mu Africa bw'ojja olaba set-up za gavumenti oyina ebintu ebiremeddewo nga bya colonialism nga by'abafuzi b'amatwale nga bya dda naye nga biremeddwa okuva ku step eyo babikyuseemu bifuuke different bw'otunuulira police structures era ze ziri ez'abacolonialist ze baalekawo oba kino kyekiganya abapoliisi abamu okukyusa enneeyisa yaabwe mukyakola ebintu byaba slave master ne mukomera simanyi sitama buukabuuka ng'ekikere simanyi salasayisi ebyo byonna ebintu byali byabafuzi b'amatwale omuntu bamusiba olw'embeera eziba zimutuuseeko so ate kyolina omutulugunya ekyo kyo gavumenti tekikkiririzaamu. Now Uganda police tuli mulembe gwa digital lwaki you are still you in analogo mukozesa amaanyi mangi awateetaagisa wadde ettondo ly'amaanyi mukulu IGP. What is this? Women at parliament, women MPs at parliament. Mukola biki bino? Kamera weeziri zonna musikaasika abakazi amabeere ate muli bakazi bannaabwe. It is not a good picture. Mudamejingira Museveni mwonoona gavumenti ya president. Abakazi bajja okuva ku parliament katugeze bagenda ku internal affairs. TS gwaki kabangali teyimirira mu maaso gaabwe temwagala bali lwaki mubagaana otuuka ekiwandiiko kigenda kukola ki ku internal affairs? How many women were going to join them? Ne muteeka fracas ku parliament ne muleeta emmotoka ne musindika abantu munda ebintu ebiri barbaric ebyedda. Ladies and gentlemen, mukyala waliwo kino ekikyala kyenjagala ennyo kati bakikyusakyusa kati bakikomyawo ki assistant IGP Namala. Mukyala Namale, iwe woman police newe muyimirira bwe muti ne musiba layini bweti ne muyimirira awo tebalina gye bagenda kulaga batudde wansi balina ensonga yaabwe si mmwe gye bagitwala temugiwuliriza mubasikambula. These are women. Ne mu lutalo tebakuba bakazi na bakyala. Kati poliisi kyeno poliisi mulina okutandika okuba nga paradigm shift tebaleka. There is modern policing. Waliwo ebintu byemusobola okukola ne biraga nti ye professional police. Oba temwagala balala babeegatteko mubateeke kabangali maaso n'emabega batambule. These are legislatures. Lishafa igenda kujja enkya bamufule minister of security nga yakulira police. Moses Ali yali mukomera n'avaayo n'akulira internal affairs. Internal affairs yetwala amakomera. That's why mu makomera tebakyabonyaabonya basibe. Naye abapoliisi sibategeera. Poliisi muyina okukola ebintu ebitakyali bya colonial rule. Colonialism yagenda dda naye mwagala kubanga abalamuzi ne basigazaako agantu ku mutwe ne bakwata bamemba baffe kati ne bakwata sipiika waffe omwana omuto ne bamuwaaga agakiraga endiga n'agambala Tayewa is a nice looking man n'ayambala agakiraga endiga Tayewa yenna n'otamutegere tutiisatiisa. A member of a speaker of parliament is a normal person. Ye mukuru wa parliament neti kimuletera kwambala gakiraga mbuzi. Colonial masters bakyatuleseemu ebintu ebimu nga tulina byejjako. Babazungu benyini tebakyabikozesa. Tebakyabikozesa. Ne ba jaji najjira mugantu gendiga. Natulaye na n'olemu n'omulaba intimidation z'abazungu ze bakozesanga omutye. Police. Nze ndi munnammwe nsame police officer online Major Kano General Lieutenant Ichuli. Amayinja gonna bagampeera ku headquarter y'SFC Entebbe. Major Kano Lieutenant Lieutenant General Brigadier Ichuli. Ne tulina ebintu bye tulina okukomya. A legislature, member of parliament, president ayinza okushookinga ne bamufuula minister of internal affairs. Yaba akulira police. Nga tutandika bintu please ebyo ebikola byemukola image mbi gye musiga mu new younger generation nti mufuga yet we have very good police officers ba Afande Gamal
afande Gamala ine empisa tozirabanga kutoyiza nazitega ne bw'omulinnyako yagamba sole. Afande David Muhoozi gwe okulira ye wa my general gwe praising all the time. Afande General David Muhoozi, I hold you highly mu mutima kuba omusajja oyo ayina ebitiibwa naye omutuukako ng'atalina kitiibwa naye General David Muhoozi. You are the Minister of Internal Affairs. Go to police ate otuula ne mu parliament. Owulira otya nga bakutta abakazi babasisesisa amabeere tewali kyanumyenga ojji wange Joyce Baagala. Sometime ng'ate ndi very proud kubanga bannange nasoma ne Joyce Baagala nga Joyce Baagala kawala katini bwe kati nakwana Joyce Baagala ze ichuli naye nga toyina kyojja ku Joyce Baagala nga yajjala ku kintu kimu kusoma n'olugezigezi lw'osoma Joyce omugamba bino twekisingemu addamu simanyi economics simanyi naye I felt proud okulaba nga Joyce Baagala yatasobola wadde okutta ekiyenje. So some things are a world calling nange nzikiriza. Joyce tasobola kutta wadde ekiyenje naye nabadde so proud nga ndaba kubaza abapoliisi nange sibaso bwe kabanga lezo zimanyi obwana bwe tulina butobuka wadde buwala bukambwe buzitowa muno bukola training naye Joyce I was so proud okulaba nti ayina calling emutuusa okwenganga police ng'omubaka. So I'm so proud. Nawe some n'abantu beera n'abantu bewasoma nabo nawulidde essanyu wadde ng'ate mpulira ennaku okitegeera kabya junior essimu tebagikuba kwemu okitegeera nawulidde essanyu naye ne same time mpulira ennaku nga ndabye ddala this is a calling kubanga ono Joyce nasoma naye ng'era kawala kaluge nge Joyce ayagala ebintu by'okusoma nsoma nga ffe twagala n'atulemesa. So I'm proud of you Joyce. Naye Uganda police ekikolwa tekijja era nebaza no sekwebaza yenna speaker wa parliament Madam Anita Ntamo okubanga akubiriza parliament in a very very constructive manner. What the era speaker has to do. Do you know how busy a speaker is a day? Speaker kufisiza obudde ku police. This is the speaker of parliament. Aina unity. Oba oli opposition, oba oli watch the speaker yangu when nagenda ku parliament yangamba ichuli tia once member of parliament are in the premises of parliament tia they are all my members of parliament. You need to protect every member of parliament so long